Principal.
Omutima gwabadde guganya okusa. Naye principal zanye filimu. Bobby Wine, eyo season eche ya documentary gyoliko sebo. Season 4. Kati kali akabwa kewafunye. Just a breeze. Yekutekesa ke byuma byomutima. Ebikwata amawugwe luyale. Buneba basawo mwe yo doctors basawo mwe kugamba ne bakuteka ke byuma bya ebyuma ebyomutima n'amawugwe bye bakutadde ku police kugamba documentary season 4 weggweredde ekyamaze enviiri ku mutwe Bobby Wine we bamututte mu ddwaliro ate ne bamuteekako ebyuma ebiyamba abalwadde b'omutima. I remember ebyo ebyuma baabiteekako taata wange in the hospital ng'alemereddwa okussa biyamba mawugwe bye baatadde ate ku principal. Kati Bobby Wine ekituufu kyaba eki, oli mulwadde wa mutima? Obulwadde bwa principal bwatulemedde okumanya kuba mu ddwaliro bamutaddeko ebyuma by'omutima ate ng'eno just ka fragment ke kamu konyeko bwe kati. Kati principal omutima gwabadde guganya okusa naye principal zanye filimu. Bobby Wine, eyo season eche ya documentary gyoliko sebo. Season 4. Naye principal zanye filimu. Wabadde shooting a documentary season 4. Kugamba ne bakuteekako ebyuma bya ebyuma ebyomutima n'amawugwe bye bakutaddeko principal. Kwa documentary season 4 weggweredde. Kati season 4 yawedde ya documentary ewedde oli mu ddwaliro. Kati season 5 ejatandika ng'ovuddeyo. Naye principal oli mukwano gwange. Wankubira n'ekusimu naye principal ebintu by'obubadye. Wandibadde obyesonyiwa. Kati kali akabwa kewafunye. Just a breeze. Yekutekesa ke byuma by'omutima. Ebikwata amawugwe luyale. Buneba basawo mwe yo doctors. Basawo mwe. Muve mu kuzanya documentary. Kali akabwa. Nga n'omwana wa baby atambula. Principal nedda. Season 4 ewedde. Season 5 ewedde oli mu ddwali. Kati edi mutwe wabadde odduka oddawa kwa principal nga tumuvuddeko.